Kwaniriza na te omulungi akyekomiddeko Hope Media na te olunaku olwaleero. Tukomyewo n'ebyafaayo by'abatutumufu baffenga omututumufu ow'olunaku olwaleero ye Jeno Elly Tumwine. Ono yazaalibwa nga 12 Apuli omwaka 1954. Ono munnamagye eyaganyuka, professional artist, educator, era nga ye yali minister wa security okuva March 2018 okutuuka 2021. Yaliko komanda wa National Resistance Army okuva omwaka 1984 kutuuka omwaka 1987. Y'omu ku bannamagye abasinga rank eyavaayo n'asaba police okukuba abeekalakaasi n'awagira ne bannamagye okuwamba abantu. Era kino kyaviirako abawagizi ba Bobi Wine okumuwawaabira olw'okulinnyirira eddembe lyabwe. Awamu ne gavumenti ya Amerika okussa envumbo ku bajeno ba Uganda ku lw'okuvoola eddembe ly'abantu. Omugenzi Jeno Elly Tumwine yakiikirira UPDF mu Palamenti ya Uganda. Jeno Elly Tumwine yasomera ku Burunga Primary School, St. Henry's College Kitovu, Makerere University, gye yafunira Bachelor of Arts ne Diploma mu Education mu mwaka gwa 1977. Yaliko mu Uganda Senior Command and Staff College e Kikamaka, Jinja, gye yatikkirwa mu 2005. Alina qualifications mu masomero g'ekinnamagye ag'enjawulo nga Tanzania Military Academy ne Vistri mu Soviet Union. Mu mwaka 1978 yataataganya kariya ye ey'okusomesa ne yeegatta ku Fransa eyali ekulirwa His Excellence Yoweri Kaguta Museveni okulwanyisa Idi Amin Dada. Mu mwaka 1981 Museveni bwe yagenda mu nsiko, Elly Tumwine yagenda naye. Era kigambibwa nti mu lutalo Elly Tumwine ye yakuba essasi eryasooka eryaleeta gavumenti ya NRM mu buyinza mu mwaka gwa 1986. Wakati mu lutalo lwa NRM ne UNLA, Tumwine yafuna ebisago mu maaso ekyamuviirako okufiirwa eriiso erimu. Mu mwaka gwa 1989, Tumwine yafuulibwa Commander of Army, ekifo kye yalimu okutuuka omwaka gwa 1987. Wabula bwe yasikizibwa Jeno Sali Musale, yeeyongera okuweereza mu bifo eby'enjawulo nga Minister of State for Defense mu mwaka gwa 1989, Director General of the External Security Organization okuva omwaka 1994 okutuuka omwaka 1996, Presidential Advisor okuva omwaka 1996 okutuuka omwaka 1998, Chairman of the High Command Appeals Committee okuva omwaka 1986 okutuuka omwaka 1999. Mu Sebutemba 2005 yakuzibwa okutuuka ku ddala lya Jeno mu Uganda People's Defense Forces oba UPDF. Ennaku z'omwezi 16 May omwaka 2022, Elly Tumwine yali omu ku bajeno 34 abaawummula okuva mu magye ga UPDF. Oyo y'abadde omututumufu waffe ow'olunaku olwaleero. Subscribing, sharing, ate era olikinga.